Munda bakuchuzo wedda benize bakukerera balangira babawa munda bane yagala masanyu owaaye gwe atambula akasaayiriro kiki olina kyogoba oneekoona gwata kimanyi tukunsi kuno tuli batono buli muntu ku nsi alina kyagoba ku nsi buli omu ali ku ssaawa yakanayo kyani ye ogamba otya kazzi ggwe ani nze Nakati muzzukulu wa Nsamba e Buwanda kitegeeza neddirangabi akabbiro ejjirembuzi kali kutanda tegakusula mu bengabi akasambaganya awo nno okutegedde lowooza sirina gyemba nange nze Nasolo nze ni muzzukulu wa Namuguzi ewadda Namuguzi kyagaba tasaaga Namuguzi atambula masajja Namuguzi akaabira kasagga abaffe ogambye olina kyogoba ogoba ki anti ngenda ku lediyo yaffe eri gye nakugambako ku buli eno essaawa yakanayo kyani asigala talaama kabona wattonda omutume wattonda kabona kayondo kawumpuli eyasalawo okutuzibula amaaso n'okulwanira obuwangwa bwe wamu n'obuwangwa bwaffe eno essaawa ye endagaano ey'omusomo gwe gunaatera okutandika naye abaffe kankubuuzeeko kabona wa mwoyo alabika akola kyamaanyi okumya abantu ku buwangwa bwabwe yeye afuniramu wa ani amusasula waliwo amusasula talina musasula akolera bwa mwoyo gwe anti obw'omwoyo gwe obutudde mu ye bwe bulidda mu kifaananyi eky'olubeerera era bweyagalire mu lubaale kyogamba Nakatyo gwe ebbanga lino wadde tomanyi ku nsi tetulina kye tukungulako kwe tusaanye okusinziira okwetuukiriza nange ngenda kuliisa mwoyo gwange emmere yaawe mbadde nsaba onneeyungeko tutuule wali kawuledi osobole okgikuweereza ku ssimu ate nina akasimu tutuule wali tusooke tuwulire kubanga we tunaatambula okutuuka ewaka tuyinza okufuna ebitutataaganya kawuledi ekoze kyamaanyi nnyo okutuzibula amaaso n'okulwanira obwangu bwaffe naawe alina essimu yo ensangi zo ze tuyita smartphone kaweerezeeko muno kubanga eno y'enkuluze y'obuwangwa n'ennono obwa buli kika ekiseera kituuse essaawa eweddeyo tukulindiridde tudde eka mbalamusizza nnyo mwenna bantu battonda era nga bulijjo n'ekiramuso kya jjajjaffe nti agulumizibwenga atenderezebwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga gamuvundamirenga mu buwangiro bwago nga bwe yagereka kibeerenga weewaawo era nga weewaawo era nga weewaawo mirembe bweza mirembe bweza mirembe mugamba mutya mmwe ab'emikwano mugamba mutya mmwe ab'eŋŋanda mugamba mutya mmwe mwenna abeekuumidde era abawuliriza kaawu luleereetu nammwe mwenna abeekuumidde ku kaawu terefayina channel yaffe ya YouTube ekyaddala era ekyamazima mwetaaga era musaana kusiima mwebale nnyo mwebalire ddala mbeebaza lunye namwe mwenna abagenze ku Facebook page yaffe mbeebaza lunye nti owenkajja ow'ennakatu ow'entamu enjaliire ndikumma okulya n'enkulya ow'omwoyo ndikubbira kakajjo ebbira so nno ndikubbira kakanja ettiribogo baana battu mukoze nnyo eyo neetera kubeera nnyo ŋŋombo ya munywanyi wange Kanoonya omusomesera omujjukanya w'olulimi Oluganda mwebale nnyo mwenna abaguze ekitabo ekyama ky'ensi n'obulamu ekyawandiikibwa nze kennyini Kagereesa Kamakoogera Kabona Kayondo Kampuliro ku mpagala ekitabo kikyaliwo era kitundibwa emitwalo 7 ekitabo ekyo kirina emyaliiro oba ekirina ebyapa oba empapula enzingu 7 so n'ekitabo kiri ekyasooka ekyenkuluzeebwa n'ennono manye wabulira nakyo kikyaliwo era kikyatambula kikyagenda mu maaso akyetaaga nkoonaako ku essimu yange ntera okugigaba lunye enooti 7589 oba ggwe eyo ya Airtel oba ggwe ali ku MTN osobola okunkoonako ku nooti 39268 nze omujjukanya wammwe nze Kabona Kayondo Kampuliro ku mpagala mwebale mwenna
neebaza omuzaana nayigaga kagatokosa weebale okoze kyamaanyi tonda abajjajjaffe ayongere okubakuuma n'okubagabirira Katikkiro w'embuga munnange weebalire ddala buli eweetaaga obuwagizi buli eweetaaga embeera yonna ey'obugabirizi ate n'ey'okuluŋŋamya n'obeerawo weebalire ddala abaana b'embuga nammwe siibasuule muguluka nammwe mbwebaza mwenna mwebale buli omu akoze kyakoze abasobodde okuntuukirirako ku YouTube channel ne mukuba amamu amasimu nga gye mugajja ne mugamba tuluŋŋamye era tujjukanyeeko ku nsonga bweti abamu ne mujja na buwabuzi ne muwabula ne mugamba nti kabona tuwabulemu ku nsonga bweti ne bweti era nenkola ogwange ogwantumwa kubanga nze ndi mutume nga naawe bw'oli omutume lwakuba nze nnyinza okwawukana ku ggwe nze ndi mutume eyeezuula ku YouTube eyo ne waliwo omwami omu ayitibwa Mukasa amannya ge kwaliko Mukasa Richard n'avaayo bwe yatunulira omusomo kugimu gye nakola ogwaliko ebyoto olw'okuba tubaayo nnyo ne tukwotinga oba ne tujyenyirira mu bitabo biri ebya Bibiliya tugana ne Bibiliya zammwe zibyogera bwe biti ne bwe biti kuba balowooza tetubimanyi naye nga ate tubimanyi era omwami oyo bwe yavaayo nakugezaako kunsoomooza nagezaako kugamba nti abasamize twogera ebigambo ebya sitaani era olunaku lumu tujja kusinkana obuyinza n'amaanyi g'omutonzi ebyo nno ffe tetufuddeeyo tebituyigula ttama newankubadde okuyinza okutusesetula okutujja ku lutembero abajjajjaffe sooka weetegereze eyeeyita Musoke eyeeyita Mukasa eyeeyita ani n'erinnya lennyini lyayitaba ye Mukasa n'erinnya lyayitaba lennyini si lya kika wabula linnya lya bujjajjaffe oyo nannyini nsonga nannyini Mukasa era nannyini Mukakasa mwebalire ddala olwaleero bangi bamulumba bangi bamuddamu bangi bamuluŋŋamya nsaba n'abo obaoli awo abamulumba nga bamuluŋŋamya mu ngeri y'okumuvvoola twesigame nnyo amateeka gali 10 degrees of spiritual growth okubeera okwejjamu essungu naddala senga waliwo abakunyizizza tulina okwejjamu essungu naddala nga waliwo akunyizizza kubanga abantu bangi bagenda kutwamira ebigambo ebigenda okugezaako okutujja ku mulamwa naye abaffe tunaava ku mulamwa oba tunaasigala tuteekateeka kubanga tuli batume mu lugendo lwaffe luno buli lwogezaako okulumba buli lwogezaako okugyayo enjala buli lwogezaako okuvvoola oba okuvuma ate nga twetaaga nnyo okutuuka n'ebigambo byaffe okutuuka eri abantu tumaliriza oluusi tetutuuse ate nga naffe twonoonye bwonoonyi kale tugyengamu essungu senga tunaabanga tulina betugezaako okuluŋŋamya oba okulaga ekituufu kale omusomo gwaffe ogwaleero tugenda kwogera ku kigambo ekiyitibwa ebirooto oba endooto si mu buwanvu nnyo naye nasomesaako ku kigambo birooto ku YouTube channel era gwe asobola okugenda n'ofunayo ka vidiyo osobola okugenda n'okafunayo ebiseera ebisinga ntera okubagamba emisomo gyenkola ku luleereetu ntera okugigaziya so egy'oku YouTube ntera okukola nga mifunze kubanga oluusi engeri ya data zitera okubasumbuwa okujja emisomo egyo senga bankoze minene nga giri ku YouTube naye bwe nkola mu maloboozi buli omu kimwanguyira okusobola okubeera nga omusomo ogwo asobola okugufuna asobola okugusindikira omulala era buli omu n'abaako ekyokuyiga ebiseera ebisinga ninako omunywanyi wange omu gwe bayita Abbott Zulu omwana mulenzi oyo bambi musomesa ow'ebyafaayo omujjukanya era omulungi era ebiseera ebisinga ye mu misomo gye bw'aba asomesa atera nnyo okugamba abantu tiowa obwongo obutono so tekuba kuvuma tekuba kuvoola small brains obwongo obutono kubanga ffenna obwongo bwaffe tebwenkanankana nabategeeza obwongo bwaffe bye bitabo byaffe twatumwa era buli omu yaweebwa ekitabo so waliwo yaweebwa ekitabo nga kinene waliwo yaweebwa ekitabo nga kitono kati we bakuyita obwongo obutono tekikwetagisa kunyiiza oba kubeera munyiikaavu olw'ekyo wabula era nabategeezaako era lumu ne mbagamba nti omuntu ayinza okuga ekigambo hopeless naye nga bw'okimenyaamenya mu munyiingo si kivumo hope suubi less wansi okusuubira ku bwe kubeera nga kukyali wansi tekwenkanankana kwange so oyinza okubeera ng'okyali hopeless oba nga weemalamu gwe wennyini essuubi obeera tovumiddwa lwakuba ebigambo bino ebimu eby'oluzungu oba eby'olungereza oba eby'olunyanyimbe entaputa yaabyo eri bannaffe eyinza okumala oba okukomekkereza
oba okumaliriza nga mu butuufu oli alowooza avumiddwa naye nga tavumiddwa. Ddayo weetegereze mu kitabo kiri ekiyitibwa ekya Kabaka, oba ddayo osome ku musajja oyo ayitibwa Daniel mu kitabo kye, osome ku oli ayitibwa Kabaka Nebukadduneeza. Kabaka Nebukadduneeza ojja kusoma mu kitabo kye ekya Daniel ndowooza 3, ojja kulaba nga Nebukadduneeza yali musajja muloosi eyalootanga. Era bw'otunula Bibiliya eyo ekitabo ekyo oba enzikiriza ezo oluusi zentera okuyita opium of the poor oba enjaga y'abaavu, oluusi kyentera okuyita oba ebirayo byentera okuyita money of the human control. Olwo bivuddeko okufugirako abantu endowooza zaabwe n'obwongo. Mwanattu bantu bangi ne bagengewala ekigenge ky'obwongo ne kibalya ne kibamaamira kubanga balimu eri enkola kkiriza goberera towakana. Naye wano lwaki teweenoonya weezuule era wekkiririzeemu W3 oba wa 3 weenoonye weezuule wekkiririzeemu kyekisinga obukulu. Mwanattu eyo yonna gye baakuwalabanya gye baakukaka ne bakuteeka ne bakukakaatika nga beeyambisa amateeka nga gali ag'okusatu mu 10 degrees of spiritual growth, steadfastness of purpose nabisomesa, baakuwamba buwambi baakuteekayo wagenda okubaamu akategeera ng'eyo gy'oli baakuvuba baakozesa obwangu. Nebukadduneeza baba yasobolanga okuloota, tuddeyo twetegereze ebirooto b'endoto zonna ze yalootanga. Olunaku lumu n'aloota, era bwe yamala okuloota n'atumya abasajja abo okwali omusajja omu yalina mu kkomera ng'ayitibwa Daniel. Daniel bwe bamutuusa mu maaso ga Nebukadduneeza n'amutaputira ekirooto kye, era Nebukadduneeza ne yeejuluuma nnyo. Ekyamuviirako n'okubumba ekibumbe ekigulumivu ekiwanvu ekizibu n'ateeka etteeka nga buli muntu asaanidde okukisinza okukivunnamira n'okukissaamu ekitiibwa. Abasatu baagaana, era Nebukadduneeza n'alagira babakwate babasuule mu kikoomi ekyaka omuliro, bakube omuliro ogwaka emirundi 7 okukira ku bwe gwali gwase. Era babakwata ne babasuula mu muliro, naye yagenda okwewuunya nga n'ababasuulayo ennimi z'abakomako oba z'abakombako baafa. Kyokka be basuddeyo agenda okulengera abantu basudde mu muliro ababadde abasatu bafuuse 4, Mesaki, Abeduneego ne kwaliko Mesaki, Abeduneego, Daniel, Mesaki, Abeduneego, ndowooza amannya geego. Nyinza obutaba so perfect gugo naye nga nsuubira gaali geego. Naye agenda okulaba nga yalabayo abasajja 4 naye nga n'omuliro tegulina kye gubakoze yadde okukomba ku lugoye lwabwe. Era okuva olwo n'atoola etteeka buli omu anaavuunamiranga era anaasinzanga Katonda w'abasatu abo. Kyali kirooto, byali birooto ne bikkiririzisa. Mu Bayibiriya zammwe ebize biwandiikibwa era ebize bisomesebwa okwetooloola ensi yonna, gwe olwaleero bw'oloota tobalibwa ng'aloose, era ky'oloose olaba ng'omutali nsa. So n'omuzungu agamba some dreams might become oba might come true. Ebirooto ebimu biyinza okumaliriza nga bituukiridde. Twegenderezeewo nnyo. Lwaki bw'oloota ennyo olowooza nti ky'oloose kya sitaani? Lwaki olina okukkiriza nti oyo aloose oli kyaloose nga kikwatagana na biri ebyo abajungute bye bituufu? Lwaki okkiriza nti byawandiikibwa mu Bibiliya bye bituufu gwe byoloota si bituufu? Mwanattu buli omu alina obwongo. Nabategeeza ne mbagamba omwoyo ogwo ogwa jjajjaffe Kawaga, omwoyo gw'embuyaga ogwakka n'ejjembe eriyitibwa kkunsa, gutukunsiza embuyaga ezo ezikunta mu lubaale oba mu bbanga, anti bagamba n'embuyaga ezikunta be baali abantu baffe. Embuyaga ezo ne zijja ku nviiri zaffe abakyagaaya abalamu ebiseera ebisinga nga tuwummudde. Nabategeeza ng'onaaloota ebiseera ebisinga gezaako okuteekawo embeera enaasobozesa jjajjaawo okujja okwogerako naawe. Tukimanyi bulungi ebyennyanja bya muzizo eri jjajja, embizzi ya muzizo mukene, katunkuma, nkejje mukene n'ebikira ku ebyo. Era ebimu byalambikibwako. So ebiseera ebisinga lw'onaabirya munnange jjajja ayinza obuteesittala na kujja w'oli. Okwebaka ekikeerezi kubanga obwongo bwo onaagenda okuloota nga bunafuye, onaagenda okutuuka ku makya nga bye waloose wabyerabidde. N'ebintu ebirala bingi nabisomesaako dda.
omwana ow'obuwala muzzukulu w'embuga, omwana oyo ateekebwa era ali mu kitundu kya Butende, omwana oyo muzira mamba ye Namutebi. Kanoonya yabategeeza Namutebi ggongolo, eryo lye bagamba eggongolo eryagala okufaanana libanga lyagala okufaanana sigga naye nga ggongolo okusinza mu kika ekyo. Erinnya litumibwa bali abeebukerekere abeddira emmamba Kakoboza n'eno ne lituumibwa. Omwana Namutebi mu Butende bwe mwakyayita, obuyinza n'amaanyi obumutuulako obumwaziranirako obukuliko bwe buli ku mulala buline ku mulala, obuyinza bwagabanyizibwa buli kika. Obwa Katonda nze mbategeeza lunye nti butuula mu nze, butuula mu ggwe, butuula ne muntu omulala yenna, kubanga ffenna tuli bakokulyeta, tutonda tuviisa. Tuvaamu obwettondo ffe abasajja ne tula mu bwattonda, abaana ab'obuwala bannyaffe, abaana baffe be tuzadde bakyala baffe ne babeera mu bwa Katonda, kubanga okutondebwa kwaffe kwaggweera mu mbuto zaabwe mwe twalawulirwa oba obwandawula mwe bwaggweera. Omwana yamaze eggobe mu kibya, byafunye obubaka obwabadde obulungi ennyo. Omukadde wattu n'ansaba n'aŋŋamba nti muzzukulu wange aveeyo abeeko by'aluŋŋamya, abeeko by'agaziya, abeeko by'ategeeza ensi eno okusinza ku bubaka obwo, kubanga bwaviiridde ddala waggulu ku mwaliiro gw'obutonzi. Omwana anaafuna obubaka, ng'obubaka bulaga byabadde mu bbaasi oba waabaddewo bbaasi eyazze. Bbaasi bwe yazze n'esimba abaana abayitibwa nti buli bambuga, naye abo abaateekebwateekebwa n'abamu abaateekebwateekebwa nga teyabalabako ne batuula mu bbaasi. Era bwe bamaze okutuula mu bbaasi, bbaasi n'esimbula. Omukadde kawumpuli nkubanga jjajjaffe oyo ye kkubo, n'abategeeza n'abagamba tugenda ku lugendo luwanvu. Olugendo luno nina okukkiriza nti si buli omu agenda kutuuka. Abanaatuuka bajja kutuuka, n'abataatuuke tebajja kutuuka. Temulina kye mwetaaga kuyingira nakyo mu bbaasi, wabula mujje nga bwe muli, ebyokulya ebyokunywa n'ebyokwewunda by'ensi, buli kimu mu bbaasi mwekiri. Era abaana bayingidde mu bbaasi bayitirivu, abamu baatudde mu ntebe, abalala ne batuula mu nkuubo za bbaasi. Bbaasi ne yeetooloola nga bwe balya bwe banywa, abalya enkoko, abalya embuzi, abalya buli kimu, abakuba ku mazina, abakuba endongo, nga byonna biri mu bbaasi. Bubaka bwakkidde ku mulya mmere nga ggwe bw'oli. Era bbaasi bwe yeetoolodde, abamu ne batandika okukoowa, ne bagamba nti naye abaffe ffe tulabika nga tubikooye, bwe kiba kisoboka bbaasi eyimirire tuveemu. Hello. Jjajja Kampulya nina ekibuto kye naloose n'aŋŋamba nti kugambe okiteeke ku mukutu omugattaganya abantu, ensi yonna ekiwulire oyongere n'okukinnyonnyolako. Kyenkubidde okukugamba. Naloota nga waliwo bbaasi, naye nga nannyini bbaasi ye jjajja Kawumpuli. Olunaku omuganziraza we yamwambaza kikooyi. Kati bwe twali mu bbaasi yagamba nti bbaasi ye tuyingire bbaasi, alina omukolo gy'atutwala. Naye n'atugamba nti tagenda tubuulira mukolo gye guli ssaawa zino eno, naye ffe tutuule tugumiikirize tujja tutuuka. Ne tuyingira twali bangi, kubanga we naloota ekyo ekirooto naloota namaliriza dde okusamira. Kati awo abayingira bbaasi mwalimu abamu nga balaga baasamira dda bessaala bakunze, mulimu ne banena Bemmanyi Lukwago, Kaye, mwalimu Jjajja Sekandi, mwalimu Jjajja Naluwembe, Muganzirwazza, mwalimu Katikkiro,
igwe walimu Muzaana n'abalala baali bangi Nandawula Ssenikadiwa ne Kayitesi baalimu Bamaviiri Lincoln naye abalala abamu sibamanyi naye nga balaga nti baasamira naye nga sibamanyi kati bwe baatuula mu bbaasi ne baggalawo jjajja n'abagamba nti nina omukolo gwentegese naye teguli wano eno bbaasi yegenda tutambuza etutwale gyentegese omukolo ne tutuula bulungi nga buli kimu ekiri mu bbaasi n'agamba mbateekeddemu ebyokunywa ebyokulya kubanga mwalimu omwenge enkoko n'ennyama n'agamba mulye munywe nga bwe mwagala musanyuke nga we tugenda naye gye tugenda mugenda kulya bingi era mugenda laba bingi bagenda baaniriza abaliyo kuba omukolo gw'amaanyi n'atugamba naye abalondemu be bagenda ogugendamu n'agamba mwenna mbayise naye mummwe mugenda vaamu abalondemu abagenda okutuuka ku mukolo si mwenna abali wano nti mulina okutuukayo ffenna ne tukkiriza ne bayingira ne batuula mu ntebe kati nze ne mbavaamu ne ntuula mu lukubo lwa bbaasi olwo olutatera bbeeramu ntebe ne ntuula mu lukubo naye mu kkubo maaso nga ntudde wansi ntadde emikono gyange ku maviivi ngizinze ntunudde wansi ab'emabega abaali batudde ku ntebe nga we baleekaana we balya ennyama we banywa omwenge we balya enkoko basanyuka nga basuuta jjajja Kawumpuli bamugamba Kawumpuli weebale tuyamba Kawumpuli gwe jjajja waffe bamusuuta bamwogerera ku kigambo naye nga nze sinyega nga mbakubye mugongo kati awo ne tusimbula ne tutambula naye nga bbaasi yeetooloola bwetooloozi yeetooloola nemaliriza nesibira we twatandikidde wennyini neyeetooloola nga etambula olugendo luwanvu naye ng'ate emaliriza nesibirawo we twatandikidde ne batandika nemaliriza ebbanga ddene ng'ekikola ne batandika okugamba naye ffe tukooye tutambula twetoola bwetooloozi tudda we twatandikidde kyokka jjajja otugamba nti nno otutegekedde omukolo tunaatuuka ddi ku mukolo ffe twagala tutuuka jjajja n'abagamba guno omukolo si gwammwe mwenna kutuukako gwabalondemu era mwenna abali wano eno muli bayite naye batono abagenda okugutuukako si mwenna abayingidde bbaasi eno timugenda kugutuukako ne basooka ne bakkakkana ne basirika neera nedda mu buto netambulira akabanga akawera ng'era eddamu ekyo ekifo ne bagamba ffe tubikooye abamu ne bagamba ye ki ekyatuleese wano abamu ne batandika okwemulugunya nga bagamba obono naye mu butuufu bino ebintu sandi biyingidde ebintu bino eno kirabika tebiri nayo sandi biyingidde abalala ne bagamba jjajja otugambye otutwala ku mukolo naye oli wano eno naye kale gy'otutwala tetutegeera buli kaseera twetoolola tudde ewantu wewamu ebintu tebitambula abagamba kummwe abali wano eno mwenna nabayise naye abagenda okutuuka ku mukolo mulimu balondemu ne banyiiga ne bayomba n'abagamba abaagala okufuluma musobola okuŋŋamba ne nnyimiriza emmotoka ne mufuluma neeyimirira naggulawo era bonna abeekyanga bonna ne bafuluma kumpi bbaasi yonna abantu ne bafuluma naye nga tebannafuluma kuliko kubanze gye nali ntudde mu maaso nali ndinze kansi siina bwe nnyumya naye muzaana najja n'aŋŋamba naye namuteri kiki gwe waki tonyumyana banno totalibana banno lwaki obeera wano ng'osirise emugamba muzaana tewali muzaana ne jjajja Naluwembe ne batuula awo wansi we nali ntudde nabo ne bava mu ntebe ne batuula wansi we nali ntudde bwe baatuula wansi
ani muganzi wazza we yabalaba naye najja n'atuula wansi eggwe ne jjajja sekandi n'abalala bessaategeera abamu ku mmwe abatono ddala ne muvaayo nammwe ne mujja ne mutuula kumpi ne we nnali ne mubeerawo ffenna nga tusirise ab'emabega nga bayomba bagala fuluma nga ffe tuddawo maaso tusirise baasi era we baagiggula bo bali ab'emabega jjajja n'addamu n'abagamba mwenna muli bayite naye mubayite mulimu abalondemu mwenna temugenda tuuka ku mukolo awulira ng'akooye olugendo afulume n'abagamba mbawadde olukisa mutoolemu bye mwagala mufulume nabyo abamu ne batoolamu buli omu n'atoola mukyalaba ekinaamumala abalala nga bagamba bijja kumumala bingi ne bafuluma nabyo basigala bafuluma nabo abamu naye nze nagenda otunula gye bali gye bafulumye nga nzikiza njerere nga ndaba ekintu ekiri awo nga just space tomanyi nagyo dda nzikiza njerere baasi neddamu neggalawo ne bagamba kasita tukiwonye baasi egenda etatuuka eyo kasita nina byenzigyeyo ne tugenda mu maaso kati abaali basigadde emabega bonna basembera ku ntebe ne basembera ne batuula ku ntebe z'emaaso ne baasigala mu baasi nalabamu jjajja Lukwago jjajja Kaye ne jjajja Sekandi n'abalala bessaategeera nammwe abaali bavudde ku ntebe nga mutudde wansi ne mugamba nenvaawo mumwe nenzira emabega ddala jjajja Kawumpuli gye yali ne mugamba jjajja gwe maani gange wobeera nange nsabawe olwo yali kwani yali jjajja yenyinzi gyenalaba naye simujjukira wafaanana ne mugamba jjajja ye gwe maani gange emabega gye yali atudde ng'asigadde ne mugamba jjajja ye gwe maani gange wonaabeera nange wenaabeera wogwamu amaanyi nange embeera azigwamu amaanyi ne mugamba nze nsaba ne mugamba wonoobeera naffe ku luno olugendo n'otatulekerera nange nja tutuuka naŋŋamba Namutebi olaba si buli atudde mu eno bbaasi nti alina okutuuka ku mbaga gye nategeka muno mu bbaasi mukyalimu abatannatuuka abatalina tuuka ku mbaga naddamu naŋŋamba nti bonna nabayita abamu bafulumye naye ate mu abo be nayita mwe muli abalondemu naye nga buli eyali ku ntebe yafuluma buli eyali ku ntebe abasinga bali ku ntebe bafuluma abamu ku baali ku ntebe ne bavaawo ne batuula wansi kyekyo ekirooto kyabadde aŋŋamba nkugamba kati negenda mu maaso bbaasi yo yasigala egenda naye nga yeetooloola bwetyo naye nga abasinga bafulumye amusigadde mu matono naye ng'era abamu bakyali waggulu ku ntebe ng'abalala batudde wansi we nali ntudde y'omukadde agambye eki takinyonyodde annyonnyodde n'aŋŋamba nti bbaasi yense aŋŋambye nti ekirooto ye kennyini tekyava wuwe kyava waggulu ddene era bbaasi bwe yayimiridde tebannaggula luggi kufuluma ndi mu bubaka bw'omwana ow'obuwala Namutebi Kawumpuli jjajjaffe omwana akulaga n'abaako okuddako bye yazzeemu okubaluŋŋamya n'abagamba nabagambye tukyatambula ddala olugendo lunene ebyokulya na buli kye mwetaaga ku nsi eri gye mubadde weekiri byonna nabibateredde buli omu kye yeetaaga nakakasizza nga buli omu manyi kye yeetaaga muno mu bbaasi mwekiri ne bawuliza ekigambo kye ne baddamu ne banywa omwenge bbaasi n'eddamu n'etambula kyokka omwana akulaga mu bubaka bbaasi nga weeva kitwale nti weetooloola kibuga Kampala bw'oyita mu Australia bw'ogwa wali eri ekatwe bw'omalayo bw'ogwa Emmengo bw'omalayo bw'ogwa ewandegeya bw'otyo Ntinda nodda era we wakomye ne baga nti ffe bino bitutamye
era tubikooye wetuva wetudda tunaagenda tutya kawumpuli gyatugamba gyatutegekedde akabaga tunaatuuka dda gyagamba nti yewali ebirungi nga wetuva wetudda twandiroozeza nti twandifunyeeku eddaala etukwata nti tufunye essuubi tugenda eno era omwana akulaga abaakooye ne baddamu ne bagamba nti fe eyimirire baasi neeyimirira abaagivuddemu gyoyinza okuyita session oba abaasoose ne bavaamu baasi neggulwawo kawumpuli jjajjaffe kkubo n'abategeeza nti kale abafulumye mufulumye muli baddembe kubiri munda eno okwongera okutwalako ebimu mugende nabyo ekyennaku abamu ku bo ng'ate baluganda lwe be bamu ku basoose okufuluma mu baasi bwe yafulumye ne batwala ku bye batutte ne baloba nti batutte nnyo bonna buli omu azimbagatanye ne bagenda baasi neddamu neggalwawo neddamu neetambula n'abalala bwe batyo nabo ne bakoowa nabo ne bafuluma omukadde n'abagamba nti nabagambiddewo si buli omu mu lugendo luno nti agenda kutuuka wabula abo bokka abanaabeera abatono bajja kutuuka baasi neddamu neetambula n'abalala bwe batyo era ne bafuluma omwana w'obuwala akugamba nti baasi yatuuse ekiseera nga tewali kye balidde kikendedde mu yo nga buli kimu kikyali indifferent buli kimu kikyali kingi era omwana akugamba ye we yabadde atudde ng'atudde mu lukuubo lwa baasi ng'abantu batandise okukendeera era omwana akulaga nti nange kamwa koogera omujjukanya wammwe nange nentuula wansi mu lukuubo omuzaana mukyala wange nayegaga n'atuula n'akulaga muganzi lwazza mukyala wa katikkiro w'embuga n'atuula katikkiro n'atuula kaye n'atuula lukwago n'atuula sekandi musajja tegeri lwanzaalo n'atuula n'abalala abamu aba ne basigala nga batudde mu ntebe baasi era neddamu n'etambula n'abalala ne bafuluma kawumpuli n'addamu n'abagamba nti nabategeezezza buli akoowa yafuluma ffe tukyali mu lugendo lwaffe lukyatambula tetunnatuuka tukyagenda abaffe omwana akulaga mu bubaka bwe namutebi obubaka bwawedde baasi ekyatambula naye ng'abatono ennyo be basigadde mu baasi n'ababadde batudde mu ntebe bonna nga basse wansi batudde wansi muzaana mukyala wange nayigaga y'omu ku baagambye nti abaffe katutuule ate tunaakola ki katulinde tugende jjajja gy'anaatutwala njagala otunule mwe abalowooza nti obunnabbi tebukyali mu bantu obunnabbi tebukyali mu nsi obunnabbi bukyali mu bantu era abantu bakyaliko obunnabbi era abantu bakyayitibwa era abantu bakyakkibwako amaloboozi g'omutonzi kati gwawulidde endoota eyo bw'oba tosobola kumanya nti eryo ddoboozi lya mutonzi ddayo omanye nzize mbasomesa ku bigambo ebigamba ku nsi kuno nga mulambitawo byammwe ebiri nabbi Yeremiya 5 nakumanya ng'osusa mutwe lwa nnyoko nakukuuma nenkutukuza nenkutuma okubeera nabbi eri amawanga ekitegeeza ekivuunulwa nti ku nsi ffenna tuli batume naye tulemedde okwezuulwa twatumwa ku ki naye mbategeeza mu lugendo luno nga nzize mbajjukanye ng'omujjukanya wammwe mu butume bwaffe kuffe kugenda kuvaako ate era abayite kyokka ne kubayite mwana atto era kulivaako abalonde nabawaako lumu okugereesa okumu ne mbagala twala ekyokulabirako nze naawe ebiseera ebisinga abasomyeko waliwo ze bazita emirimu oba okulanga oba okwadivertisinga emirimu mu makolero oba mu makampani agamu ne bayita abo abalina qualifications nti twagala obumanyirivu bwa bbanga bwe riti n'obukugu oyo nga yasoma kino tumwetaaga olaba nti abantu beetaaga kampani yeetaaga abakozi 10 naye tuwandika applications ezisukka mu 5 tuzitwala olwo ffenna tuzitutteyo njagala omanye ffenna tuzitwaliddeyo mu kitundu eky'obuyite ffenna batuyise kubanga tetunayita mu kasengejja kyokka applications zigenzeeyo 10 oba 5 oluvannyuma balondeko 10 bye beetaaga abanayita mu kasengejja olwo babeere ate olwo abo bafuuke abalonde olaba ku nsi tuli bayite ku nsi ffenna tuli batume mwe twatumibwa ku mbuto z'abannyaffe obutume mwe twabwambazibwa bwe tuzaalibwa ne tubeera abayite oluvannyuma ate kuffe kugenda kuvaako abalonde
kati ng'abaana b'obuwala abo bafuna obubaka ng'obwo gwe n'otomanya nti oyo mulonde n'otamanya nti wasaba mu kkanisa wabeera mu muzikiti mu nzikiza yonna gye wali waaliwo omukulembeze yali akukulembera oba faaza oba levulandi oba sheeka kyokka n'abalala eno mu mwali nga bagoberezi naye oli yali mulonde nga yalina okubakulembera mu kitundu ekyo. Abaffe olaba nti baasi eno omusajja omuyimbi omu ayitibwa Basudde ayina we yayimbira n'agamba nti baasi duniya n'agamba amakulu gaakyo y'ensi eno mwe tuli ensi mwe tuli obadde okitewoozezzaako n'okikumizaamu n'ogamba ddala ddala mutuufu ensi eno mwe tuli erimu ebirungi bingi erimu ebyengera bingi buli kye twetaaga omutonzi yakituwa naye abaffe baasi eno mw'otambulira ogenda kugifulumamu otya gwampuliriza ebyobugagga byonna omutonzi yabikuteerawo ebyokwewunda by'ensi yonna omutonzi yabikuteerawo naye bigenda kujja ku mulamwa gw'olowooza nti bw'onaafuluma baasi n'ogamba nti nze kino ekyombo nkivuddemu ntutteko byentutte olowooza otutte nnyo kubanga n'abaafuluma baasi mwanattu baagenda nga balowooza batutte nnyo naye gye baava tebalina na kye baakendeezaako. Weerowoozeeko nnyo olunaku lumu ogenda kgenda ekingi bantu eyo ku mwaliiro gwa jjajjaffe ogwa kuzimu eyo mu kizikiza mu bwakinene abaffe baasi eno gy'oli ku mwaliiro gwa kitinda gy'ogenda ogenda kgenda otutte bingi abaffe mu bingi by'otutte birikola amakulu birikola obweyimirize birikola omutango gy'oli owulira ng'otambudde nnyo embuga weewuubye nnyo embuga n'ogenda ku mbuga y'oyo omukongozi nga nze bwendi era ogamba nti omukongozi ono neetoolozza nnyo mpulira n'okukoowa nkooye nze neenyiyiddwa. Abaffe okakasa bulungi nnyo nti omugabo gwo ogufunye eyakutuma akugambye vaawo. Abaffe okimanyi nti baasi eno buli yeetooloola omanyi otya ngo bwe yayise ewandegeyo omulundi ogwabadde ogw'olukaaga jjajjawo yabadde tannatuuka mu kafo ako kukuwa bibyo oba kukuggulira so omulundi ogw'olusanvu mu ebbiri gwe munadda mu mwetooloola ogwo mwana tujjajjaawo naye anaaba amaze okusembera ebiseera ebisinga tugenda ne tuva ku mulamwa nga bajjajjaffe babadde banaatera okusembera. Tuyita mu kugezesebwa tuyita mu ngeri ez'enjawulo. Njagala bannange baganda bange banywanyi bange bempe nnyo obudde nenvaayo mbajjukanye nenvaayo nga baneko nammwe mulowooze nnyo ku bubaka buno obwa baasi mulowooze nnyo ku bubaka buno nga bubasensera munda mu mitima gyammwe. Ensi tugirya naye tugiryako makoola tulemenga kubanga bali abageresa tugiryako makoola ne bali amayirungi n'ebirala oba oli awo nabo balina ebigendererwa byabwe naye abaffe ensi bwe tuba nga yatukwasibwa mulimu buli kyakwewunda buli kyabugagga buli kyetwetaaga tubikozesezza tutya. Oyagala kubeera nga abamu ku baana bange abalungi ennyo ate be ninamu essuubi n'obwesige nga nze muteesiteesi waabwe nze kitaabwe mu bw'omwoyo nze godfather waabwe oba oyinza okugamba nti okuzaalibwa obujja nze yaddamu ne mbazaala obujja ne mbalera n'omwana w'obuwala najja gwe. Lwaki obubaka bukka ne bulaga nga ate abamu ku baasoose okufuluma baasi nga babadde baana bange mwenye. Obubaka bulaga ki tebukumalaamu ssuubi nti omwana owuwe yagenda okusooka okufuluma wabula obubaka buba bwongera okukulaga oyongera okutegeera yongera okwenyereza ku lutembe lw'abajjajjaabo. Ojja kufuluma mu baasi ogenda kufuluma wabadde ekyokulya mwanattu okkakkana nga gy'olaga si ye walungi ng'ate ye wabi ennyo n'ekyokulabirako ekyangu ebiseera ebisinga tubeera mu bufumbo n'ovuma bubi nnyo omukyala gw'olina ng'era kisiraani kitambo n'ebirala kiteega mwanattu oluusi n'akuva mu mikono ate oluusi n'osereba oba oluusi n'otereera kubanga obufumbo mayembe gaggaali bw'ogata bw'ogajjako emikono oluusi ekidda kiyinza okubeera ekigwo so n'omwana w'obwana ayinza okuvuma omwami waali tamuwa n'ebirala naye ng'ate akatono kabadde afuna ayinza obutakafuna gy'agenda oba oluusi okugenda gy'agenze n'afuna kubanga buli awabeera ekirungi wabeerawo ekibi ebintu byonna bitambulira mu bulongo.
nze nkuutira era nga nfalaasira mwenna abawuliza kawulule leetu tumanye baasi eno eri mu mwekulungo, baasi eno etambula, baasi y'ensi yo eyo yeetooloola, ensi neekulungirivu nga bannaffe bannasayansi bwe batulaga nti ensi neekulungirivu. Ensi bwebeera neekulungirivu mwanattu byo baasi terinda, wabula ejja kuyimirira oveemu yeesigale ng'egenda, ejja kugenda n'abo abatono. Jjajjaawo akugamba ajja kutambula n'abo abatono. Abo abalifaayo ne beera bagumiikiriza balituuka mu nsi ensuubize. Muddeeyo mu bitabo bireere ebya Bibiliya. Era waliwo abo Joswa bwe yanunula oba Moses bwe yanunula, mwanattu abamu baatuuka mu nsi ensuubize, abamu tebaatuuka. Gwe ampuliriza era omugoberezi wange, era oba oli awo omu ku banyumirwa ebigambo by'entera obajjukanya, gw'ogenda kutuuka otya mu nsi ensuubize? Ogenda kutuukayo otya? Buli kimu olaba ng'okikoze, owulira nga wenyiyiddwa, obujjajja ogamba tebuggwa, ogamba nkoze kino na kiri, nze mpula n'okubyenyiwa mbyenyiyiddwa. Mutaayi wange, olugendo lukyatambula. Ate olugendo terugenda kukoma ku ggwe. Wabula faayo nnyo omanye nti bwe giba misinde tuli mu kisaawe, tuli ku shotirire oba tuli kulongolire. Abaffe gw'ogenda okukwasa akati ate kuba akulindiridde, tokkiriza kufuna mashopulu nga tonatuuka waali. Weerwaneko nnyo olabe nti kale wakiinaye kankamukwase nga nina amaanyi, naye ate agende, tulina okulya akagoba kano. Naye buli lw'onaavumbeera manya nabagamba nti jjajjaawo ava ku lukuusi nga musibe enjegere, jjajjaawo ava ku lukuusi ng'agamba nti nze kwambatwale ku mwaliiro guli ogwa Kitinda gye nava. Ninayo muzzukulu wange ye Najja gwe agenda kunnyamba okuntambulizaako omumuli ogwa nnema. Ajja ku mwaliiro guno Najja gw'amwegaana oba omuntu yenna amwegaana. Kubyamu akaseera ako, kubyamu embeera jjajjaawo gy'ayinza okuyitamu nga zaadaagira ggwe. Azaalese waakiri akati naye gwakakwasa bambi wano waggulu abadde alaga nti ayimiridde bulungi, naye wansi amagulu talina. Tunywerere ku ntembe z'abajjajjaffe. Amagulu nga gabadde n'entegetege nga zitufampa, tutandike kati okuwoominga. Tugambe nze njagala owange nsange nga ndi mweteefuteefu, nze era mmanyi owange wanaansangira, nina okulya akagoba, nina okuggusa olugendo luno. Kyokola leero olaba ng'okikoza nnaku, okikoza buwaze, naye olina emirembe gy'oteekawo mu kiko ekyo. Olina emirembe gy'oteekawo mu lunyiriri lwo oba mu lubu lwo. Obadde okyatudde mu ntebe, ekiseera kigenda kutuuka ng'ababadde mu bbaasi, ekiseera kyatuuse ne batuuka okuva mu ntebe ne batuula wansi. Naga nti kati otyo akabiina tukatadde wansi, tewali kyakukola, katunywere keetambule. Gyenaatulaza mujjukire nti kawumpuli y'ekkubo, ojjajjaffe y'ekkubo eryatuteerwawo mwe tulina okuyita okutuuka eri omutonzi waffe. Mu ngeri yonna, mu mbeera yonna, gwe muganda wange, gwe mwannyinaze oba gwe omwana wange, ow'omuntu mbwe n'ow'obw'omwoyo, manya ekigambo kimu: ebiseera tebirinda, ebiseera bigere. Ebiseera ebisinga ntera okubagamba nze kabona wammwe nti nsobola okukuwa byonna, naye oba oli awo bwe mba nkuwadde ebiseera mba nkuwadde ekisinga obukulu eri obulamu bwo. Kati mmwe bempa ebiseera ne ntuula ne mbakolera amaloboozi gano ne mbajjukanya, oba oli awo ne ngabanako nammwe, mba mbawadde ebiseera. Abasobola okutula ne beefumiitirizaamu ne bagamba nti ddala omusajja atuwadde ebiseera, muba mukola ky'amaanyi. N'abasobola okuva n'olujeregerero nabo basobola okuva n'olujeregerero, kubanga enda muwogo yezaala abalungi n'ababi. Oli bw'akuwa ebiseera, kubanga ebiseera tebigulwa, aba akuwadde ekisinga obukulu eri obulamu bwe.
njagala ofumitirizeemu akaseera kamu essaawa akagombe kali bakavuze ng'eweddeyo teri yayinza kugamba mutonzi ninawo obukadde bwange bubuno 100 oba bukadde 5 oba bukadde bwe buti njagala kunnyongezaayo ku budde bwe nkuzayo eri mu opium of the poor enjaga y'abaavu waliwo akaseera kalimu kye bayitanga indulgensia nga osobola okugula osobola okutta osobola okukola ebikolobero byonna by'owulira by'oyagala mu kaseera ka indulgensia n'ogenda ne weegula okuva mu kibi you buy yourself out of a sin abaffe ekyo tekiriiyo era tekisobokerako ddala mu kigambo buwangwa teri yasobola kwegula kuva mu kibi wabula osobola okwenenya bw'oba ng'okyalina akaseera bw'oba ng'obadde ositunkana omuganda agamba owakasitunkana taliira kakati kyekiseera otuuleko wansi gakubugume otuuleko wansi ogezeeko okuwuliriza ogezeeko okwefumiintiriza ogambe nti nange njagala okutuuka awo awawakanirwa byonna mbitutte naye biri mu ensa byonna mbitutte ku lunaku luli bigenda kunkolera amakulu ku lunaku luli bigenda kunneeyimirira ofulumye mu baasi nga tutegedde nti yensi ofulumyemu naki ofulumyemu ng'oliko ettamiiro ofulumyemu ng'olowooza olidde okukusa ennyo naye gy'ogenda ekingi bantu era emmere egenda kuvunda ogenda kuvunda naye obw'omwoyo bwo ebiseera ebisinga nabajjukanyako ne mbategeeza omuntu oba obw'omuntu bukoleddwa ebitundu bibiri waliwo ekitundu eky'omwoyo n'ekitundu ekyennyama so ekitundu ekyennyama byekyagala birala nnyo n'ekitundu eky'obw'omwoyo byekyagala birala nnyo kuno ku nsi tugenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nga tukkusa tugimusa tuyonja twerusa tunyiriza ekitundu eky'obw'omubiri naye obw'omwoyo obuwadde ki obw'omwoyo obuwadde ki kyekisinga obukulu era gwe buli ali eyampuliriza weebuuze obw'omwoyo wo obuwadde ki kale okitegedde nti wanyagibwa wateekebwa muzikiza mwoli kubanga si lwakubanga lwa magezi go wabula okkiriza olw'okubanga omusajja yakuwasanga musiraamu n'okyuka olw'ekyo okkiriza olw'okubanga wayagala omwana w'abandi musiraamu ne bakusiramula lwa mpaka okkiriza olw'okubanga kitaawo n'ennyoko bakatuliki okkiriza olw'okuba balokose bukulu olw'okubanga bawuliddwako we bagwa n'ebirala naye ng'ate obwongo bwo muli bukugamba kino kyekituufu bw'owulira ebigambo nga bino ne bakabona abalala beboogera ng'ogamba nti ekyo kyandibadde ekituufu kye nandibadde ngoberera wabula ogamba mbw ate ensi enandaba etya how will the society see me tewaliiyo mu bulamuzi bwo n'omulundi n'ogumu nti ogenda kulamula okusinziira ku kitaawo ogenda kulamula okusinziira ku mukwano gwo ku baana bo ku mukyala wo wabula buli omu ajja lyebakira bubwe era ajja kulamula bubwe newoolizikibwa mu kinnya n'abantu 10 kirindi kubanga oyinza okuba tomanyi mafiire go bwe galibeera newoolisigala ku nsi ensega ne zirya munyeera n'ebirala era ogenda kulamulwa wekka obw'omubiri bugenze nga bannaffe bwe bageresa nti ettaka mu ttaka evvu mu vvu mwana tewava muno tewadda munno era ojja kulamulwa balamula bwa mwoyo teri yagenda kulamula kibiri kyo kola nnyo kyamaanyi kiyonje kinyirize kikuuta ebizigo n'ebirala naye ebyo byakwewunda byansi omutonzi tagenda kukutunuulira lw'akabina ke wali onyeenya tagenda kutunula lw'amataayi ge wali osiba tagenda kutunula lwa nze nali mulungi ndibassa nali mulungi kaalaala nze nali mbooko mbw abasajja sifaalu nsuusuuti mbw abalala nsuusulu beeto ffenna twambadde eddiba ly'omutonzi era ffenna tuli mu kifaananyi kye kivula nti ffenna tulimu obwakatonda gw'oyita omulungi asobola okuba nga mbwa ya nnamaaso bwe tabba n'eyigga so no n'abalungi ndagala nnamwe zitaggwa mu lusuku naye obw'omwoyo obwo obutudde mu muntu oyo oluusi gw'onyooma gw'oyisaamu amaaso omunaku bambi ayinza n'okubula ekyokulya naye n'oyiwa kasasiro ng'akuliraanye n'ekyokulya takirina
nawe obwomwoyo bwe bulituuka okutunulwamu ng'ogenza ekinjiba nti wajjajjaffe kinene yandisemberera era yandizibwa mu mwaliiro nabulamu gwe n'osigala ku lukuusi eyali omugagga kubanga ku nsi tekuliko kya bugagga kyo kigenda kutweyimirira ffenna. Emmotoka tuzirina, ennyumba tuzizimbye, amasimu tukutte ku gebbeyi, buli kimu. Tulina emizindaalo mu nnyumba egibuukula n'ogamba nti disiko yonna ogiyina waka wo. N'okeera ku makya n'onyonya galibenje olina ebirala byonna n'okola buli kyowulira kye weetaaga. Naye abaffe otuulakawo ne weefumiitirizaako n'ogamba nti ku kika kino sinze nsoose okuyitibwa gundi, waliwo abaasooka okuyitibwa oba abatambulako mu mannya ag'enjatula, naye ng'ate mwanattu baagenda. N'okimanya n'otegeera nti ensi lugendo, tuli mu mwetooloolo. Nga bwe wagulabye mu bbaasi omwana w'obuwala gwe yatulaze oba obubaka obwamukiddeko mugabanyiza ensi. Tuli mu mwetooloolo. Ne bw'obeera olina abakazi bana era omaliriza obeetooloolamu bwetooloozi. Ne bw'oba olina babiri, ne bw'oba olina omu, era bukeera ku makya n'otambula n'ogenda ensi yeekusaasaanyizza ne weetooloolera n'odda ewaka. Awo naye okomyewo naki? Oli musajja mu maka akomyewo, sente ozifunye, sente ozipakasizza, zikumenye, naye ozisaasaanyirizza oluusi mu buwala awatali nsa. Oba oluusi gy'otalina ky'ogenda kufuna, kubanga ogamba ndigizeemu n'essanyu ly'ensi paka ddi. Wabula abaana bo tebasoma, mukyala w'enviiri alina kaweke okubula n'okuzisala ku mutwe azimaleko, n'ebirala ebikira ku ebyo. Abaana bo bambala engoye za bituli, oluusi basula ku ttaka. Naye mu kkubo onyirira nnyo n'otonnya mooli, era ensi n'ekutendereza gwasinga okugula omwenge, gwasinga okugabira abawala ssente oba abakazi ssente, gwasinga okusigula baka abasajja n'okusula obufumbo bwabwe. Okimanyiko nti byonna by'okola ebyo byakwewunda bya nsi, osanyusa mubiri gwo oba n'omutima gwo, kubanga n'omutima kitundu ku mubiri, naye obw'omwoyo obuli mu ggwe era omaliriza buli lwe webaka okkiriza ggwe kennyini nti awo nkozeewo ensobi, era okkiriza ggwe kennyini nti awo nzizizaawo omusango. Omusajja omu yayimbako oluyimba ng'agamba nti tuli mu lugendo, so oba nzikiriza oba yabaka tuli kigamba tuli mu lugendo, ffenna tuli mu lugendo. Nze nsuubira wandifubye nnyo n'olabanga bwe wabaawo omuwaatwa gwonna w'oyinza okuyita okwesonseka bbaasi ogyesonseke. Mwe muli bye weetaaga byonna, wabula manya enkozesa yaabyo. Buli kimu kiriko endagiriro. Olaba akacupa k'omwenge obwenge ne kateekebwako not suitable for persons under 18 years of age. Kakati gw'osuubira asobola okukola omwenge n'ateekako ekiwandiiko ekifaanana bwe kityo, akola sigala n'agamba cigarette smoking can be harmful to your health. Okunywa sigala kusobola okuba okw'obulabe eri obulamu bwo. N'akumirako n'obufaananyi oba emimwa egirwadde kansa egiyiseeyise gyonna gyatise oba givunze, naye ne tugenda mu maaso nga tusobola okuba nga tukyamufuuweeta. Abamufuuweeta ab'emyenge ne muginywa n'okukira we gyandikomye, naye ng'ate otegedde nti gusobola okuba ogw'obulabe eri obulamu bwo, n'omaliriza nga amawoowoolo bibumba n'ebirala obyokyezayokyezza. Kakati gwe omuntu eyatondebwa obutondebwa ku nsi, bw'aba omutonzi yakutonda n'akuteekawo n'akulaga nti buli ki ku nsi gwe by'otaddewo n'ogamba biriko enkozesa yaabyo, n'akasigiri n'ogamba nti esigiri eno tojja giteekako buzito bwa seppiki esukka kino, era nawe olaba nti bwe naakiteekako ejja kumenyeka oba ejja kwatika. Kati gw'olowooza omutonzi eyakutonda n'akufuuwamu omukka n'akussa mu bwensi eno teyakuteerawo ndagiriro? Omanyi tulina nnyo enjogera egamba ebyenkya bya nkya, abaana balikola ezaabwe n'ebikira ku ebyo. Era ebiseera ebisinga tera okugiyita enjogera ey'ekijinga oba enjogera ey'ekikopi. Olugendo lwanditunyumidde nnyo era lujja kutunyumira nnyo nga tunoonyezza ndagiriro ki ez'omutonzi ze yatukwasa okutambuliramu. Buli lw'omanya
olaba ne woba ogenda kumira ddagala liri ezzungu eryabagwira. Tukimanyi bulungi era erimu liriko side effects oba oluusi nekyegigenda okukuwonya, naye n'omanya nti in a long run mu kiseera ekiwanvu oba mu kiseera ekitono lijja kukuleetako obuvune buno, naye olw'okuba talina kyakkola n'ogumiikiriza n'omira. Abaffe naffe nga tuli mu mmotoka eno nga yensi ye baasi duniya, ekyokuyiga kyaffe tulina okusooka tumanye baayogedde ku nze, buli omu yatuukiddwako mu bubaka buno, tewali ataatuukiddwako. Ye Kawumpuli yabagambye nze mmanyi mwenna temujja kutuuka naye katugende. Olina omusawo gy'obadde nga buli kassala ogenzeyo naye ng'owulira okooyeeyo. Olina embuga mw'obadde ebbanga ddene n'ofunamu ebirungi, n'ozimba amaka, n'ofuna akamotoka, n'obeera obulungi, naye walemwa n'okuddayo waakiri okwebaza n'ettuli emmwanyi. Timwebale kunnuŋŋamya omukisa oba ezzadde nalijja mu mbuga muno oluzaalo nanywa lunywe. Ne muteeka ekivume oba ekikolimo oba omusango ne kubaliddawo kubanga eryo liba lifuuse ebbanja. Mwagala kubanga ziri ennyimba ezayimbibwa jjajjange Kasajja, tyokumpita akasajja akatono nga gwe wandeeta n'ompita akasajja akampi nga gwe wandeeta. Gw'omuleese gw'omuyita akasajja akatono gw'omuyita akasajja akampi. Omutonzi ffenna atwagala, ffenna atutonda mu kifaananyi kye. Ffe muba omutonzi tewali gwalaba nti ono ali ugly, ono ali handsome, ono ali beautiful. Wabula omutonzi ffenna atulaba akebera bwa mwoyo obuli mu ffe. Wali olowoozezaako nti oyo omulema yeewalula obwewaluza talina yadde okugulu okumu. Yeewalula ku lubuto oba yeewalula ku kabina, wali okirowoozezaako nti oba omwoyo bwe bulinza okudda ku mwaliro na bulamu. Omanyi twekangabiriza nnyo nga tuli mu bulamu buno obw'omubiri obw'ennyama ow'abakyagaaya ebyenkya tombuulira. Nabajulizaako ku munywanyi wange ekireka baali bamuyita impossible, ng'era wafujjo nnyo ng'era w'amaanyi nnyo wakiwago wa musitukwa. Naye nga buli kimu agamba nze ndi impossible, olumbe lwamuluma ne lumuteeka ku ttaka. Twabagenda omula banywanyi be be yawangaala nawe bo bwe twamuyita erinnya impossible yagamba sikyali impossible bwana Kayondo, kaakati ndi possible. Era nabategezaako n'ekigambo kyennyini impossible bw'oteekawo exclamation mark waggulu wali oba akabonero ke bayita akannakalazi n'ekigambo obumaliriza kikugamba am possible, kitegeeza kiba kikulaga waliwo ennyukuta ebulawo. Buli kintu kitambulira mu bulongo. Olugendo lukyatambula. Nabategeeza ku kafirimu ke nali ndabyeko Pilgrim's Progress ne mbagamba akeetaaga nkalina kakadde nnyo oyinza n'okukananya ku mitimbagano gya YouTube ne kakubula. Naye nzi nafuna omukisa nkalina. Omugugu ogw'ekibi. Omusajja yatambula n'omugugu ebbanga lyonna nga buli wagezaako okubaako waayingira ewandibadde wasaanidde nga tayingira naye ng'ekigugu kimuli ku mugongo. Naye ng'alwana bwezingira abe nti akyejjako. Abaffe mu baasi muno mwoli olinamu omugugu ogw'ekibi gwe weetisse, ogumanyi oba togumanyi. Abamu mugumanyi, abamu musse bannammwe, abamu muteekateeka kutta bannammwe, abamu tutebaka abasajja omupaaziza mu bufumbo ate nkeera omuvumi obwenzi omulesa omuga nti wali kyangu nnyo. Gwotolowooza nti egyo gye gimu ku migugu egy'ebibi gye twetisse. Bw'oba omulumiriddwa nnyo mu bufumbo gy'ali n'omunobyayo katula lwaki tobeera naye? Ate lwaki ekiseera kituuka ate ne weekubira? Kati ekibi ate oyongeddeko ekibi. Omwana omanyi akyasoma mu ssomero. Kiki ekimukupaazaayo omwana wa munne akyasoma? Aleme okumala emisomo gye kyokka ate gye bujja otandike okumuvuma obutasoma nga teguwa mupaaza n'omujja mu ssomero. Seruka mulamayute bwe bakwata ku lirye nga naye awoloma. Olwaleero manya nti ebyo byonna obikola naye ate nkeera bagenda bikola naawe ezzadde lyo ate gwe ogenda kuwoloma nnyo era ogenda kunyigirizibwa nnyo.
ensi eno mwe tuli erimu ebisoomooza bingi kyokka ate erimu n'embeera ennuŋŋamu nga y'ey'obwomwoyo obututuddemu nga buliko n'endagiriro ey'obwomwoyo obwatusooka okubeerawo nga n'abamu ba mikwano abamu baŋŋanda abaayambulwa emibiri nga kati ze mbuyaga ezikunta nga senga oba okoze ekyetaagisa era ekisoboka asobola ddala okudda n'akugamba kola kino na kino okwejja mu kino wabula buli lw'ofuna endooto ng'ogamba nti ebyo byenaloose byabadde bya sitaani bw'oloota olubugo lugoye lwa sitaani bw'oloota ekikooyi ng'ogamba nti naagula ekyo munywanyi waffe omu yafunako obubaka nga ye bamugamba kufuna wuzu yajjawo amuterewo akadomola mwe yafuniranga wuzu akamuteerewo naye nga weebuuza akadomola jajjayo ke yafuniranga mu wuzu ye agenda akakozesa ki eri obw'omuzimu obugenda okujja okufuna wuzu wabula bwe weetegereza misinterpretation y'endooto obubaka emabega waabwo mwalimu ekigambo nsumbi yajjawo ayagala ensumbi omugenda amazzi bwe bulamu kubanga ezo zenzizi eza lubaale ezize zitubanjibwa emizizi enzizi z'emyoyo ezaabeeranga mu nnyumba z'abajjajjaffe ezoogerebwako ne mu bitabo biri eby'abajungute nabbi ema ya 19 emu tigende omuwumbi ogula ensumbi y'ebbumba nabinnyonnyola ensi enyuma baasi enyuma tuula okkalire liisa obw'omwoyo bwo n'obw'omubiri buliisi kubanga ebiseera ebisinga nabasomesaako eri ku YouTube ennyonoona gye twonoona obwakatonda kubanga obwakatonda bwe butudde mu ffe obutalya musango so n'okulya oluusi eby'omuzizo nakyo musango kubanga byonoona yeekaalu oba ennyumba ey'omutonzi oyo atudde mu ffe wano mu kigambo buwangwa n'ennono si buli kimu kirina okuliibwa nga tutambula mu baasi buli kimu si kyakuyita mu kamwa kaffe ebimu tulina okubyereka kubanga waliwo ebimu nga bya muzizo eri obulamu bwaffe weebale nnyo omwana yakkiddwako endooto eno nsaba tonda abajjajjaffe ayongere okukuluŋŋamya ayongere okukugabanyiza era ne bannange baganda bange banywanyi bange bengabanyeeko nammwe endooto eno nammwe obujjajja bwongere okubabikkulira bwongere okubakwatako n'okubalaga nti ddala ffe twassa eddoboozi eryo nga tulissa eri baana bannammwe eriba lya mmere abakyagayanga mmwe buli omwana awulire omusomo guno ogwa baasi eri mu kwetooloola era baasi ng'eri mu mwetooloolo buli omu akwatibweko oba oli awo ababadde bateekateeka okugamba nti nze ngifulumiramu awo amanye nti waafulumira ewaddako weewali obuwanguzi bwe yajjanga era n'atuma mbategeeze weegeraageranye kwoyo asima zaabu asimye ebbanga n'ebbanga obeka tugeze emyaka 15 ali mu kusima baamugamba woosima waliwo zaabu akuze enkumbi ku nkumbi nsuuluulu ku nsuuluulu bwe bimenyeka bwe biggwerera naye tatuuka ku bya bugagga kyokka abamulaba buli lunaku bamulaba aboyaana bamulaba atengejja bamulaba bambi akazana ku lunaku olusembayo akoowa awanika emikono agamba nti nkooye walabika bulijjo mmenyekera bwereere nkoze nnyo naye sisasuddwa bano bulijjo abamulaba bagenda mu mpuku omwo bayingira mu mpuku basanga oli akwatawo asonsekawo na busonsesi mukono ng'atuuka ku zaabu ebiseera ebisinga tugenda tunafuwa ne tuggwamu amaanyi ku ssaawa esembayo ng'ate obugagga bwaffe oba okuwebwa kwaffe nga kubadde kutuuse kyekiri kye mbategeezezza baasi ogenda kugibuukamu naatera okugibuukamu naye w'ogibuukiddemu mu maaso wali wabadde alinze baasi y'emu waakiri akasukira omugabo gwo bambi obuuka mu baasi naye nga baasi gy'obuukamu mu maaso wali ewaddirira waliwo agamba nti owange naye wuuyo anaatera okutuuka ffenna twenywereze mu baasi ffenna tuli batume tunywerere mu butume bwaffe ffenna tetujja kubeera balonde abalonde bajja kubeerawo nga bwe nabalaze nti si buli mu kkanisa alimu nti mwawule si buli ali muzikiti nti sheeka naye era ffenna tuligabana buli omu aligabana okusinziira ku butume bwe buli omu alisinziira okugabana okusinziira ku buyite bwe
era buli omu aligabana okusinziira ku bulonde bwe. Obwo bwe bubadde obubaka bwaffe bwe njagadde okubagaziyiza n'okubagabanyizaako obwavudde omwana obuwala omuzira Mamba Namutebi. Nsaba Tonda abajjajjaffe abankuumire agulumize nnyo Mukama Tonda atendeezebwenga aweebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga gamuvunnamirenga mu buwangiro bwago nga bwe yagereka. Nze Kabona wa Tonda, Kabona Kayondo Kawumpuli Lukumpagala. Ekitabo ekyama ky'ensi n'obulamu kikyaliwo mu ttundiro, akyetaaga ng'onkubirako ku nooti 75891664 oba nooti 392 noti 39296 noti 48. Kabona Kayondo Kawumpuli Lukumpagala. Ekitabo ekyo weekiri n'enkulu z'ebuwangwa n'ennono ekyasooka kyo kigula emitwalo 3 nakyo weekiri. Twejjukanye ffenna wamu tusobola. Bannange nnina obugambo bwe ŋŋenda nze okubagamba babukwata ku bajjajja abatuyamba ffenneeyo. Sibalimba nazze kusuuta kubiyita nabo bakitegeere bye batukolere no tusiima ffe abazzukulu. Emirimu gye bakola mirungi giyamba ffe ng'abantu bawanirira tulema okuyuga tukume. Nze nkakasa obulungi bwabwe bwakitalo okusinga byonna mugeraageranye ku kinze nga siraba kisinga. Mwebale bajjajja tusiima, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale bajjajja tusiima, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale nnyo okutuwa emikisa, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale nnyo okutuwa embejja, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale n'okutuwa obuwanguzi, mwebale okukola n'okukuuma. Katonda bwe yatonda abantu najja yawula amabala gaabwe. Tulina ebbala ly'abeeru era n'abaddugavu. Abeeru baabakwasa Yesu nga yajja okubayamba, be ne batukwasa owaffe era ng'abaddugavu. Abazungu olwajja muno baalwana nnyo okutukyusa, tugoberere ebyabwate byaffe tusuule. Ab'emitima egy'emyangu baasalawo ne bakyuka ne bookya n'ebiggwa byabo gwonna musango. Basaasira nnyabo abaasalawo okwekyusa ku ssaawa y'okufa waliba ebyewuunyo. Mulinoonya abaddugavu nga gye mwakwata wala nnyo, muliko abattwawa mu kaseera ako. Mwebale bajjajja tusiima, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale bajjajja tusiima, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale nnyo okutuwa emikisa, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale nnyo okutuwa embejja, mwebale okukola n'okukuuma. Mwebale n'okutuwa obuwanguzi, mwebale okukola n'okukuuma. Yenna ayogera ntya nze olw'emirimu egyo gye bakola, abalala tebamanyi nti balwana ate nga bakoowa. Njagala nnyo weebuuze nti ggwe omuntu obuntu ekikuwaga amagezi agalowooza bulijjo, n'ekikuwa kala amaanyi n'osobola okwekolera, n'obeera n'entegeka ezikuyamba mu byonna. Bajjajja be bakola emirimu, be batambuza buli muntu, be bamuwonya n'endwadde oluusi nga ziganye. Batukwatirako ne mu mirimu we biganye ne balongoosa, bakola
nkolera ddala sikulimbera naawe onyirire nzijukira lwe nnali ebuziba ng'ennyanja efuukuuse eryato lyatudima ng'atookuuga simanyize gaali maanyi gaani ago agansobozesa okubaawo ng'olwo ndi mu mazzi gantwala nga bwe gazza amaanyi gaabwe bambi mbaagasindika agaatuuka olwo ndiva ku kyo bayita sitaani nange nga be bannyamba mwebale banjajja tusiima mwebale okukola n'okukuuma mwebale banjajja tusiima mwebale okukola n'okukuuma mwebale nnyo okutuwa emikisa mwebale okukola n'okukuuma mwebale nnyo okutuwa embejja mwebale okukola n'okukuuma mwebale n'okutuwa obuwanguzi mwebale okukola n'okukuuma wabayita basitaani wamma kano ke kaseera olongoose mu bigambo kuba okitegedde wabayita basitaani kano ke kadde olongoose mu njogera kuba okitegedde abo b'oyita sitaani bebakuwanguza emisango oluusi nga gibadde ginaasinga gwe bakusibe bebakuwonya n'endwadde ezikulumba zikunyige bebategulula emitego egitegwa ggwe ogwemu bwejjukira omuzaano b'omutabaazi n'ojja obulwa omwana mukasa yakuwezadde era naawe ojaganye nange kyenva mbagulumiza nti olw'emirimu gyabwe kuba gy'amaanyi